10. Yeah, boo. 9. Gamusa. 8. Billy. 7. Gamusa. 6. Satu. 5. Gamusa. Inye. Indako. Inya. Gamusa. Yes. Okay. Aha. Agnes. Mira la riva, mucho lugar, la riva es el ño. Mamá, van. Rumba, tu ámbito, tu cerebro. Mamá, van, yo voy a vivir, mazari, guagangue. Nega, si quiera vivir. Ari, me tengo que desaparecer. Yo no voy a poner a jugar. Gachibo wamu, namazari waga bawa. Mkwano, saa kuirabia. Yangu wate eshirabo chino. Kekeno, njijemu motoka. Nge mawegeri kwa mwogo. Sinaba kwebaza muntu sechinomu bitambula mubiraba mulaba bogere mumanyi bogere na ye bilina omuntu kwebitambulira kugamba eriringe pesa ngo nyiga pesa nebisumulukuka Kigonya Godfrey Kigonya Godfrey munyambe mumukubire ku bugalo ukuru Kigonya Godfrey mwongera bugalo bwa manyi mu mutima mulungi Mukuru Kigonya jianguko wano. Mu mutima mulungi kitufu ajja njogerenga ayimiridde wano. Umwe kumugalonga wajja. Hata buli wenzirayo kuchale waffe jemva. Nesanga yabali obi nembaga mujje tugende tuyiye. Na ye buli gwendeeta. Entandikwa ye mzee yono. Kubanga musajja yekoleddewo. Buli mwana gwendeeta ne mugamba mzee yoyo mwana mulese. Mwana wa kuchalo nga muwe nyumba entandikwa Kampala kitufuga kusula wansula Mukama Katonda bwabanga abadde agenda kusoka ye
zenzireko asoke muze yasigaleo kisana bawo bugalao bwamanyi njagala mujja wagenda atule naye kamuwere dala kalabo kankayite kalabo kuba sina kye nsobola muwa sirina naye kamuwa kalabo muzeyi nsabo kasime Tata bakutobedde ekirabo twaha akutobedde okosi famire kati efuse wogerede Agnes bakwasa omukulu muzeyi Kigonya of course ekirabo kibakutobedde Sima, sima, mzee isime chilawe echo, konako unasangamu, na ye nsaba Allah kusoboze se kakunyumire. Ngabuli wojo tunulakono gamba, mwana yampe chilabo. Banai, omukoro wambaga. Ange muzikiri zenjogereko kuchebe ichangi. Nsebulibembera na baba mmanyi, ngabamulabide kuunze. Bagamba mwangu mwana mulungi mbuye simanya atukika na henze kulwange yali muzibu nyo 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 aliwo sister wange omwe yayogedde kawo nabikona kona kona kawo nera na era na yali wensibuko kati yete yakimanya Esther bogere nabulime litegereke ka babimanyi kati abatabimanyi kambasunireko katini lwali olwo Gamusanga yote yangama tiwa na bulime jali. Hubula na muwele kira kone ngina. Nemusanga. Nangamba yoyo. Baba mizo mwana yankubirao. Woge mazima. Na muwela mumulaba. Aboru ganda. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mukama mulungi. Obudde bonna. Mukama mulungi. Ebisingo mwami wange abyogedde. Naye kye njagala okubeba nze njagala kwebaza buli omu mwebale nnyo mwebalire ddala buli omu kyakoze tusiimira wamu mbebaza mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala mikwano gy'omwami wange mwebale nnyo mwebalire ddala sijja kumenya omu k'omu naye mutulaze omutima mikwano gya taata wange anzaalira omulenzi mwebale nnyo mwebalire ddala Mikwano gya maama wange anzaalira omulenzi mwebale nnyo mwebalire ddala. Ne mikwano gy'ewaffe maama wange ne taata wange mwebale nnyo mwebalire ddala. Okwebaza mwami wange. Sweet tunula eno nkwebazeeko. Yes. Webale nnyo webalire ddala, webale nnyo webalire ddala. Okuntuusa ku kino ky'ontuusizzaako olwaleero weebale kusuubiza n'otuukiriza neeyanziza nnyo neeyanzeege bano mbaleseeyo babiri kabadde kakodyo njagala okwebaza abasenga b'abaana bange nakitende Viola obadde nnyo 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 mu bulamu bwange weebale nnyo weebalire ddala bannange waliwo emikwano nga mukwano naye ng'omukwano guli gwa ddala Nebaza mukwano gwa bba wange Mebo Nabosa singa toliggwe nebaza ebigambo byonna byombulira webale nnyo webalira mukama akuwesa osinga okwagala nsiima nsiimira ddala kizibu nnyo sanga mukwano gwa bba omukyala n'akwagala ng'omukyala oyo wanjagala yebale nnyo yebalire ddala Thank you. Bring the kiss to
fe eso se bwete wera bisenga ate ewedde banange twahane ne habo banemwe bale kutuza bantu mubungi bwe mutyo mwe bale nyoma bale dala tubagaza birungi byerere tunana kuberanga tukula kunenga Bride and Groom magazine ya magazine yokayoka jo ino kubera tenga we kwata abulungi nyoka saka tumyo kurandira amazi no lubanyuma tukomewo nembaga yo musumwe mbaga yo mwana Mariam eyakute akati temuvao tubagalanye.